Omulambo gwa John Ssebanagi tokutusiddwa ku Shua House wali kitebe kya Swiko ngoza mukaga ez'omutuntu wakati mu nkuba ekedde okutonya. Emikolo gy'okumusabira gitandise nga gikulemeddwa Musenyero Lense Muso nga yakiikiridde Ssaabasumba Ssekulira Kampala Dr. Supiano Kitolwanga ali emitala wa Mayanja. Mubaka wasasidde eggwanga abooluganda Obwakabaka n'abantu buno olw'okufiira John Ssebanagi Zitto era n'annyonnyola nga Ssebanagi yabayita okumusabira mu kifo kino nga tannafa. Era tujja kwongera okumusabira Omukama amufumuse mirembe. Okubuli yakulemeddwa Reverend Father Athanase Bazeketa musajja kawa era ng'onatendeza omugenzi olw'obukozi bwe obuntu bulamu n'okwagala kw'abadde nakwo eri Buganda, Uganda ne famire ye n'abantu buno era n'abasaba okumuyigirako. Abantu abakola bwe batyo Katonda yabasuubiza empeera, kyekitukubagiza munindi Mukama n'atunuulira emirimu emingi mukadde wa Fono gye yakola n'amugamba nti yingira mu ssanyu lya Mukama. Ye minisita by'emizannyo mu Bwakabaka Henry Ssekabembe agambye nti omugenzi akoze kinene nnyo okubeera kw'emipiira gy'ebika ebya Buganda era ng'okoledde Buganda obuteebalira. Dr. Ssebanagi Kizito mukadde waffe twagala okubeera maaso go titumanye obwotuwulira naye omusingi gw'osimye gubadde mugumu nnyo empira gyeffe kijja kuyimirira era kijja kugenda maaso. Ye Dr. Tango doi kula Makerere University omugenzi gy'abadde nga mmemba ku baasomero ya mutendereza nebaza gavumenti olw'okumukubagira n'okumuziika mu bitiibwa. The government here us here. Thank you NRM, thank you the president of Uganda for making Ssebanagi Kizito a hero in this country. Ye Frank Gashumba wasimuka Uganda ajja mudde abakunguwazi bayogedde ku kutaka gavumenti n'ategeeza nga ye bw'ayogera ebyo alibetaagala kuwulira. Naye tewali bantu bayagala kuwanga lino nga Idi Amin ne Dr. Milton Obote. Ebintu byonna NRM byemazeewo byazimbwa bali. Oni la chukide bana chukina cha DP nga wa Betty Nambozi ne President wa DP Nombat Mo kwata kando kumala kutaba nko Monobuli mchibina. Somu gana nga chairman Mao Mkwega hili demuino kuta kwata gana ne Nambozi ne mtu ule Mbulizo rupinge mzuhu Mkonsulting abantu abakulu bonna abali wo Mkumiye u DP ya 1980s. Ye mawa kubiriza bonna abawawa ne bava mu DP okuddamu bwangweka wabula nga balina okumwetondera. Ate abasigadde badukanya Swiko okudde mulukwa Joseph Nsubuga Kizito beyamye ogenda maaso n'ebintu by'okuddukanya ensuwa eno. This is possible, given the foundation left by Honorable, and I want to call him Excellency this time, Dr. John Ssebanagi Kizito. Omulambo lwa yukutwaliddwa empande mu ggombolola ennyimbwa mu disitulikiti Rujja agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya eno kutuusiddeyo ku ssaawa emu n'eddakiika 15 ez'akawungeezi. Josephine Osenze Nfuma ne Mugema Ishaka basakidde guli ino lwa Bukedde TV.